kuwesi bebiri. Wambani ndiza nyo na kunuruwa lero, nze mzikuwa Gabunga Moses Wamala program wesi bebiri. Tuchatu kilida haba kule mbezabe njao na abantu abo mbitundu ebitali bimu okwongera tegeera embeera engeri government gy'ejikutemu y'ekimbe kya COVID-19. Of course, kumitendera egy'enjawulo tukirira abakulembeza aba waggulu n'abakulembeza aba wansi era nga tetwagala tulabe ne ba councillors. Olwaleero njagala ndabe okubeera nga twogerezeganyako councillor LC3 oba Kanyanya B atubulire bo ate ab'e Kanyanya bo bali batya ensimbi bazifunye enkalala n'ebintu byonna process nga bwebadde. Kyokka tegeere ensonga ya accountability wa ne bannansi baganyuddwa mu mbeera eno abennyini abagwanidde. Nze muzikulu wa Gabunga Moses Wamala nkwaniriza nnyo. Neeyanza nnyo neeyanzeege ssebo Mutesa wa programu eno. Manya Ssenkunda Ali kansala eyalondebwa abantu b'e Kanyanya B okuba nga mbakiikirira ku ggombolola ly'e Kawempe. Ndi musanyufu nnyo okubeera mu programu eno olunaku olwaleero. Abantu embeera mu kitundu ky'okiikirira Kanyanya B embeera egamba etya ku kimbe kya COVID-19 era abantu b'okulembera bajogera kooki? Ekyo tekyetaagisa kubanga kibuuzibwa abantu totale bali mu mbeera esinga okuba embi mu ggwanga lyonna, si mu kitundu kyokka mu embeera wabula eggwanga lyonna. Ate ne babeeranga bali na mu kulinda ekintu eky'obulimba. Zekangambe bwentyo, ekintu ky'obulimba, ekintu ekitya eky'okuba nti basuubira akasente okuva eri gavumenti. Naye ng'ate akasente ke basuubira okuva eri gavumenti tebamanyi na bantu ki abalina okukafuna, tebamanyi procedure ziri zitya ez'abalina okufuna sente. Bantu bangi babuusibwa amaaso naye ng'ate essaawa zino bandibadde be balina okubanga bali ku mwanjo okubanga bafuna ssente ezo. So yeyembeera okutwaliza wamu eri mu ggwanga okubanga tulinda ekintu eky'obulimba. Mu Kanyanya B gy'okulembera enkalala mwazirabyeko abamu mu bitundu ebimu beemulugunyiza ku nkalala gye zaavudde. Ewo kiri kitamu kitundu ky'okulembera enkalala ezo? Okusookera ddala ekintu ky'enkalala nafunye omukisa ogulabako ku nkalala oba zebayitanga enkalala. Enkalala ezo zibalabanga enkalala si nkalala wabula bantu bataddeko bantu baabwe be bamanyi nti nze manyi gundi ne gundi kamuteeke ku listi naye ne batasobola kufuna bantu batuufu balina kubeera ku listi. Kubanga nagenze ne ntulamu nadde njogeramu ne chairmani wange mu zooni n'angamba nti bamugambye awandiike abantu 210. Naye ng'ate area gye mbaamu Kanyanya B tuyina abantu 1,126. Ati babadde bagambye abawejjera abo nabo yogerako 1,100+ bawejjere abawangaliramu. Area gye nkiikirira it's a slum area. Slum area teri muntu ali mu mbeera nnungi asobola kukeera ku makya n'agamba ngenda kuweera mu slum. Kitegeeza mbeera ye mu pushinzi okubanga akola ki ng'abeerayo. Abantu 210 baba awandiika naye nga tuyina abantu toto y'abantu 1,126 abali mu area. Naye nga mwaba abantu era mubeeramu abeetaavu nabadde ngezaako kukola okunoonyereza okwange mu community w'abantu b'enkikira nga almost abantu 7 mu zooni yaffe batandise okufa. Balamusa okulwala naye ng'ekibalwaza essaawa zino njala tebalina kyakulya. Ku bantu akasanvu ku bantu 1,100+ akasanvu abamu kwabo batandise dda okwonoka abamu kwabo ku kasanvu. Kuba kati nze mu zooni yange essaawa zino nina abantu ng'27 abaakafa mu recent mu weeks 2. Si COVID-19. Babamba bagamba COVID tuyinamu abantu ng'abiri bagamba nti COVID. Naye ng'ate abamu ogenda okulaba nga yabadde enjala. Leero wennyini mbadde nzija wano waliwo nyimiriza n'angamba kansala siina kyakulya nkoze ntya. Naye ng'ate nange gwagamba nange musajja atunoonya mbeera esobola kubeerawo. Ate gavumenti neteekawo n'eri statement nti tugenda kuweereza abantu ssente ku masimu gaabwe. Ku masimu gaabwe abantu abamu neetabawa time kumanya nti abantu bano bali batya abeetaagisa okubanga tuweebwa. Tutegeera ensonga ya data mu divisions ne mu bitundu ebimu enkalala zaagenze okujja ng'abantu abaliko si beeyo. Omuntu yaweereddwa okuteeka amannya gaabo 210 b'ontegeeza baakomyewo enkalala nga ddala kituufu beebe omu kitundu ekyo ky'okulembera. Ekintu ekyo si kituufu.
abantu abasinga mu community betumanyi kitufu we waalu abajide ko nga ba mu community tubamanyi ninga nabalale tubalabanga nako bajide ko bitwatuse okulaba nga nawa nte tubamanyi ne tugamba kati nemberawo ne neunya ne ngamba government ine bitongole ebyenja olo ebikwatagana ku kuwandisa abantu nebyalo byabo jukira wali tulonda twaina kyetwali tuina kirwali tuita register register yabachi eyabalonzi lwaki government tekozesa register yo kubanga abantu mukuwandisa kwendo kwewandisa bawo details zabo lwaki sije yakozesa netro neganti eno zone okusizayo tujira ba at slum area lwaki abantu tuba considering ne twetage ne tukozesa echo oba ne tuzabuza ku kyalo kulaba bani abafa bani abachali abachi abalamu tuchirabye ngabambali ku list ningabamu bafu abantu tebachali ninga bali kuchi bali kulisi abantu abagenda kuwanga bafuna sene so tuwela nga tugamba nti government yine bitongole nga bina kyenkakasiza ddala ebikola mu kuwandisa abantu bikola mulimu ki esawa zino singa government yetagana kugenda kukutuuka wansi yagala kuchaya abantu na bannabyabufuzi yagala tuchaya eri bantu tutya eyagala kuchaya ngegamba nti ngegamanti twawadde chairman awandisa abantu chairman yekayeka omuwadde abantu 210 nga tayina abantu omutwalo gumu plus kuchalo nga bonna beetaavu almost kasambu oluza tugenda kubeera tutya nga tukyewuunya ne tugamba nti gavumenti erina okuddamu erabe ebitongole byayo kuba ebyandibadde essaawa zino nga bituwa results zino okubanga bimanyi abantu baffe ffe kye twetaaga kubuuza kanyanya emanyiddwa nti area ya slum y'abantu beetaavu bantu bawejjere ate n'ekyale essaawa zino njagala tukkirize nti abantu bonna tubatadde nga bonna kati bawejjere era gavumenti yandibadde ejjawo eyo statement y'okusosolasosola mu bantu etya kubanga oba ogambye nti otaddewo lockdown lockdown ya ggwanga bwebeera nga lockdown ya ggwanga n'oggala amaduuka waliyo n'owedduuka ng'abadde ayina abantu baakozesa ng'abantu baakozesa bali abantu nga musanvu ng'abakozesa so kitegeeza naye essaawa zino talina kyakulya talina kyakunywa aba afuuse muwejjere essaawa zino nga yeetaavu kyovaolaba kirungi nnyo ne tukoppako ku nkola y'obusiraamu lwaki nti abasiraamu balina yidi eri gye batera okusaala yidi esooka ey'ekisiibo waliyo gye bayita zakatul fitiri zakatul fitiri n'oba oli mugagga ng'oli biliyoniya naye olunaku olutuuka nga lwanca nga bankansi betosobola kuaccessinga ssente ezo ziri ku akawunti tosobola kuaccessinga kintu kyo olimu abo abeetaavu abalina okuba nga baweebwa so naffe gavumenti essaawa zino tuli ku total lockdown abantu baggaddewo lwaki tetukonsideringa abantu bonna abawo gye ntugamba ntubawaddeko pasenti kasooka tulina esene zenye zebagenda owa abantu 10,000 10,000 tulina lockdown ya 42 days etulagenda ku 42 days twalina ennaku endala ze twasooka okutambulako you think abantu babadde balya batya so bebyo ebintu byenjagala gavumenti ebeerenga ebirowooza kutebebeera na false information kulimbisa bannabyabufuzi kulimba eri community tusobole okubaamu n'omutima era kyenjagala n'okuteekayo nga mayiza kwe y'ensonga abantu abali in charge egaba ssente zino mwagale eggwanga lyammwe mwagale bannansi kubanga bannansi bwemunaba temubaagadde gwe n'osalawo yagale maamawo n'osalawo yagale mukwano gwo yekka yekka n'oteeka lisiti ng'otaddeko abantu abatalina nakufuna ssente gwe n'obateekako neweerabira balina okufuna tetujja kuba nga tugenda mu maaso n'eggwanga lyaffe tunuulira abantu abakoze ku process eno ba disopiso abantu abalala bonna abali mu process eno obwogerako ki mu kitundu kyo Kanyanya B mu basanze batya enkwasaganya y'ekintu bagikwasaganyiza mu ngeri ennambulukufu ey'amazima saako n'eyo yennyini engeri gyegwanidde okutambulamu ba stakeholders abali mu kintu kino ebiseera ebisinga era ntera nnyo kigamba abantu ne bagamba nti gavumenti yaffe ekola ekintu oba kaŋŋambe ku kyejjako kankole abantu tebiseera bino bye bagambye ba diso nze diso wange simulabangako ku kyalo kyange e Kanyanya tomumanyi mumanyi naye simulabangako nga zze ku ground kati ggwe onkakasa otya nti amanyi abeetaavu be nnina mu community kitegeeza tabategeera nze ate abamanyi sibadde involved kubanga kino ekintu bakijjemu bakansala njera tukkirize tugaane nti bakyamani bamanyi abantu ne bakansala tumanyi abaki tumanyi abantu ku kyalo so kitegeeza twali tulina okukola ttiimu eyawamu si tugeze tugamba nti let's sit on the table tugambe nti kansala atudde chairman atudde n'abakyala atudde owabavubuka atudde
kwa na abavubuka nabo beetaavu tule tugambe ntutemye temye tutya ate tuwandiike abantu openly sikugamba nti oli yayiseeko gundi naayita gundi naayita gundi n'amuwandiika ali Chris tuwandiike abantu abali open era nze nkakasa ddala nti gavumenti wenaba tekozeezo nkola ezijja ku ground ebuuza omuntu wa wansi kubanga kino kyennyini kiragana lwatu gavumenti efuga abantu beetamanyi muwendo gwayo ogenda kufuga otya abantu abo ekibuuzo kino kikulu delays oba okulindiriza oba okulwawo okulwawo kw'ensimbi zino okujja gavumenti nga bwe yasuubiza baatutegeza mu wiiki emu wiiki bbiri n'okutuusa kati bannansi bangi nnyo tebannafuna wadde n'ekikumi delays zino zikosezza zitya abantu b'okulembera abaakanyanya bbi era ozoogerako kyera olowooza lwaki delays zibaddewo nga ntandika puroguraamu eno nagambye gavumenti yaffe erina kyegaba gye bayita false hope oba ekisuubizo eky'obulimba nti buli bw'olinyisa abantu n'obasuubiza emitima gyabwe gibeera wala nze nina mugwano gwange awo antera okuŋŋamba nze buli message ejja ku ssimu nkebera mba mmanyi sente za gavumenti zikoze zitya ziba zituuse so abantu emitima gyabwe giri waggulu buli kaseera basuubira sente zijja sente zijja sente zijja naye ng'ate sente ne gavumenti yennyini tennabeera na misoso mituufu gigaba sente ezo tennabeera na misoso mituufu gigaba ki gigaba sente ezo so kyetusaba gavumenti eyanguyirizeeko kubanga abantu ennaku zo zigenzi tuli kati mu nnaku lwa 18-19 kyenkakasa ku nnaku 42 banaazitwa tuli mu lwana mu lumu ng'esigadde lumu so mbadde nsaba basooke bazuweeko abo bwe balaba nti batuufu b'okuziwa si kuzigabana paalamenti yaffe akakiiko kaade katuddejjo ne kagamba ne kabuuza mukyala Atwine nga kamugamba nti ssente bannayuganda ze baakuŋŋaanya mu lockdown era eyasooka ziriwa zaalagawa baani abaazifuna naye ng'ekibuuzo tasobola kikola ki okyanukula naffe tetwagala eno gavumenti era kyezzeemu okugaba era tutuuka awo nga n'abaafuna ssente tubamanyi njye bwe tubeeko n'abantu okuva mu komite bagambe twafunye ssente naye ng'era n'omuntu alaba alina okufuna ssente y'oyo omuntu omutuufu alina okubanga afuna ssente so tubasaba abali mu nteekateeka eyo bakikole n'obwegendereza bafeeyo okumanya baani abalina okufuna ssente era abantu baweebwe ssente essaawa zino nga beetaavu kuba kirungi nnyo okuyamba omuntu mu ssaawa weyeetaagiramu obuyambi ne butajja ng'ate amaze ensonga eyo ensimbi emitwalo ekkumi zimala abantu baabeekanyanya b families ezeetaaga obuyambi oba abawejjere okuyita mu mbeera eno gye tulimu amidst the cost of living beetaaga amasanyaze na byonna speak about the money zo is it enough and zisobola okutambuzaako abantu bo ebbanga erimala gavumenti lyeyogerako ekyo naawe osobola okunjulira nti emitwalo kkumi tosobola kugenda kukola shopping emala wiiki waka naye olw'okuba nti gavumenti yaffe gye tulina bweto y'enteekateeka yaayo tulina okuzaaniriza kubanga bwe zinaaba zizze ne zijja eri abantu tomanya kuba era kirungi tumanya n'engeri y'okuseevingamu ng'abantu n'okweteekateeka zo tezimala era ekyo kyo tekiraba kibuuzo nakyamaanyi eggwanga lyonna limanyi nti ekyo tesente tezimala naye olw'okuba gavumenti gye tulina ye eraba estrekinze nnyo ennyo okubanga ekola ekyo so yo eyina kuba ng'ekola nteekateeka eba esobodde okutwongerako nekola emitwalo nga 3-5 mwezi ennaku zandibadde good money eri bannansi kuba ssente ezo tuzikolaki tuzirina nogulaba nga ssente ezo ate zisinze kukola ku mafuta gabagenda zikolaki zisindika olina kugamba agenda ozisindika ye yafunye miliyoni nga 10 agenda oweereza obuweereza ki ssente naye nga baweereza ate abeetaavu bafunye 10,000 so sente ezo tezimala era wabawo room ey'okubanga tusobola okwongerako ssente kyetaagibwa nnyo ddala tutunuulire engeri gavumenti gy'ekutemu ekimbe ekya COVID-19 abantu bakyali mu muggalo olowooza mu maaso awo twetaaga singa ennaku 42 ziggwayo okukendeeza obulwadde buno oba okukendeeza cases engeri gyezisaasaanamu kigwanidde oku extendinga lockdown tumanyire ddala ndala kituufu bannansi bali safe oba ne lockdown is it the immediate solution gye tulina okubeera nga tukozesa neyanze nnyo ssebo ekisookera ddala gavumenti yaffe erina ekintu kyekola era ffenna kye tulina okulaba nti ekola ekintu nga tenna planninga bw'eraba nti obulwadde bweyongedde egamba tukoze lockdown ne tuggalawo obugazi buli omu abeere ewaka
era nzo muntu omu eyavayo ne ngamba abanayugana ne bagamba anti government ya fesimanye egenda kutereera ddi. President waba akedde nayogera ku saawa bbiri ezekiro nti nzigaddewo for 42 days nga waliwo yabadde akyadde e Kampala nga yabadde abakapchura nga ina chance aina kuddayo nja n'omuggala wongo gaddewo saawa bbiri ekyagenda kyanako tandika saawa 10 teri nsi yakikoze nibwo ogenda mu Europe ekyo kisookera ddala ddala kitegeeza yo ekola ekintu nga tekimanyi wabula ng'ewulidde buwulizi nti obulwadde bweyongedde total lockdown tuba twetaagawo space abantu okuba abasobodde okugenda mu byalo byabwe bagende bwaba mbabeera na seefu nnyo okusinga nga bali wano wa Kampala era abantu bangi mwabalaba wano nga abantu baagala okugenda mu masome baagala okuddayo mu byalo n'abantu nga beenyigiriza niŋŋamba nti kati gavumenti ekyo kyekoze etaasa bulwadde oba eyongera kulwaza baki bannayuganda so nga ndaba ate abantu mweyo system baba bagenda kulwala nnyo nnyo n'okusinga we twandibadde so kyensaba nti tutandika okumanya okuplaningira eggwanga lockdown eweddewo apart from those 42 days tutaddewo system emala okulaba nti obulwadde tebweyongera abantu kati batya n'amalwaliro kati ogenda kutootya nga abantu olwedde kati mulimu n'abalwadde naye ng'ali waka ati eddwali yagamba onaagenda mudwali bajja kuŋŋamba ndi mulwadde njagala oyogere ku mbeera ey'ebyobulamu mu Kanyanya kuba we twogerera ng'abantu amalwaliro ga private oba aga bwannannyini gakyagi ng'abantu ensimbi mpitirivu nnyo how is the health condition over the status of the health mu area gy'okulembera Kanyanya bi status yaffe ey'ebyobulamu era ngikomplaini nzeeko nnyo nungi naye tuina amalwaliro ga private mangi amalwaliro ga private yago gabadde gawa abantu service ennungi sijja gabadirwa service nungi naye ate ne gabeera nga gakitega ku cost eya waggulu gye tutalina tesawa zino government mu bintu yandibadde planning yandibadde manya nti Kanyanya ha tuina amalwaliro amika nti tuina amalwaliro asatu amalwaliro amalungi agayimiridde amalwaliro ago katika tuga facilitating ngaffe government leka government eriyo aga government tuina wala kati okuva o area wendi okutuuka ku dwaliro lya government eririwo oli yetaaga atera kulinyawo center 4, 5 over 3 eso center 3 je tulina kwa ye betwanguira era yetaaga kulinyawo naye ngate n'okutambula okuvaawo ate yetaaga ere baluwa ate kati baluwa badiso baze sigaliza kati bebazagala bazije ku basentebe bebyalo kati sawo zosanga omusirikale alabo oli ali n'omulwadde olwokuba ine baluwa nagamba ebbaluwa letujimanyi ffe twagala ya RDC gwe tukolaki gwe tumanyi so munolaba nga alemedde ku kkubo era bangi bayitirivu muzoni ya buli kaseera ma nkomplaininga n'abasekere mbagaa nedde abantu baleke bagende bafuna obuki obujjanjabi kuba n'amalwaliro gali wala president yagamba bagenda funayo boda pichi ezimonitoringa amayumba okulaba abantu abalwadde okuba mu health center 3 netulabanga yo wadde neemu okujjako okulaba abasirikale saawa emu bali mu kukwata abantu saawa emu bali mu kkuba bantu miggo so byebyo ebintu bye tulaba ate nga twogera birala ate ebiri ku community nebibeera birala esemberera nga tumaliriza businesses ki Kanyanya zolaba zisinga okubeera nga bannansi oba abantu abawangalira ezi basinga okubeera nga bettanira abantu bano bayambeko etya mu bubaka bw'obusemberero ddala ojja okubeera ng'obawa n'ebigambo byebisembayo neyanze nnyo neyanzege abantu abasinga bakola mirimu gya wansi oba muntu wa wansi mirimu nga ki mirimu kusiika sumbusa kusiika chipsi abamu basuubula ngatto ne babeera nga bazitambuza abamu balinawo obuduuka bwabwe obutonotono basobola okuba nga batambuza naye gavumenti yaffe yandize ku ground nekozesa baministers beerina ne bamanya abantu bali bameka bantu abali ku kyalo bali bameka ate era gavumenti efune abantu abajja ku ground birime kubeera mu mawulire na kwogera boogezi bafune abantu bajje ku ground ezekijja kunyumira nnyo nga amagye gazze oba abasirikale wa omuntu yenna aze ku kumi naga tuwandiika abantu kumanya nnamba y'abantu ku kyalo abali mu mbeera embi n'okusinga okulaba nti tuyitamu ate kukuba abantu miggo kugenda kukola ki kwebaka tekijja kutusanyusa so nenda kwebaza abadde batulaba mwenna mwenna ku Delta TV ndi musanyufu nnyo kubanga nkyazibwa programu yange esoose era nsuubira okubanga nja kubeera mpeewo omukisa omulala okubanga neeyongera nenyongera okutumira ku bantu ze be Kanyanya Kanyanya bi
mwebale nyo kunteka mu bwesigwa mwebale nyo kunzikiriza mu era mbasuubiza nti njja kubabeererawo mu mbeera yonna njja kutuusa eddoboozi lyammwe kuba bino bye njogera sebo si byange abula mbyogerera eri abatuuze abeekanyanya ne njogera okugamba eggwanga lyonna nti twekwase Mukama Katonda buli omu tusabe Mukama Katonda naye nnaabeerantu nga tugamba nti gavumenti yaffe eyo yatwerabira dda wabula ffe tulina kwekwasa Mukama Katonda nakola nteekateeka ennungi eri obulamu bwaffe neyanze nnyo neyanzeege. Tukwaniriza kuwesibe bibiri.